Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndi live ku ODI TV ne Mr. American kulamusiza ko sebo je bale ko sebo. Nze anamanya ganga bampita na maganda Shamira nsinzide wa na Saudi Arabia. Kakati nina abami basatu. Omu gwe singo kwa gala mwita akula mutaya sinzira ali ntebe ekasenyi. Ekasenyi kumwala jari anga manjagala nyonyonyo era ya madenga muweriza ko kasente ngera wo bimanyi taina sente mwabu manyi baba imirizo kola bo naye munange yantuma laptop ya Dell i7 ya mitwalo 9 na ntuma iPhone njagala ngenda kusitulagana nabye kubanga natera okudda insha Allah nga baba ankwatiddeko nina ne mwanje umaru ali awe kajansi yanga mawasu wabera kati njagala omunda biri ngagwe kubanga nze kuzula mwami munange nzule waliwo omulala wita Alvin munyarwanda erinye dala ndiyera biddemuko doctor angamba yanyanyura mu baganda be mama we kale banjagala nnyo biki bampeza ne bu message era nga wobimanyi kati ono Akramu mama we kale nakamutegeera yanne yetwaitegeka tugende ye wabwe wa mama we nate nenzije eno kati oyo baganda bonna bamanyi bo ye nabeerako naye Akramu ye mumanyi naye ono omwanje umalwa sinakusinkanangako naye wa Facebook nono Alvin naye wa Facebook naye Akramu ye mumanyi ate bane mwagala nnyo kati mukwano njagala yogere linye lya Ajat era bonna bogere linye lya Ajat Shamira na maganda webo ogera kwa gamanya ngomanya ndi katufu oba Sharifa baba bati batebye munnaki manye jengwa oba neyi neyiye ngendo okuveno nga munaye ntegedde kituufu nenga neyanziza nnyo mwenna nabo bonna mukwasaganya nab'emirimu niyanziza niyanzige mukama abampeera omukisa insha Allah bilivinilala ilila Allah nsansire mwami wange abe nga ativa erinye mwami Lutaya Akramu banaye nze mbanfudde bamaze obudde bwange yarabbi sijja kuzirika nze okay bannange mubirabye abasajja babateeka mu mirengo abasajja babateeka mu mirengo gwoma kitegeeza negwe abakazi kyabugagga lwaki gwe n'okwata abasajja basatu n'obateeka mu mulengo mugulabye omulengo iwo kale tusimbudde olunaku lwaleero basebo ne bannyabo mwana muwala bamuyita Namaganda Shamira asinzira Saudi Arabia abasajja baba balenze mulengo ayagala amanye ddala owulidde waliwo yamutuma iPhone iPhone namutuma ne laptop Dell 900 iPhone ndoze bamukakaddekamu nga mwe 200 tofuna laptop yeah kati twagala tukole ki tukole tima abantu bano banaye mulabye program ekuyamba kati wuno mwana mwala yagala ateeke mu kasente ke lapo uli abwetuma gwensokeddeko tugenda kwawula ennyaanya envundu mu nnyaanya ennamu tusose ne mwana mulenzi amanyiddwa nga mwanje womalu basibo ne banyabo mubiwulidde mulengo gw'abasajja bali basatu tusimbudde abatali kulinda kalankalala konna one time pass or timeline for auto renewal to get a tuner 1200 per month. Oh, assalamu alaikum. Alaikum salam. Amin. Akayimba akakalungi akakamukube mpete ebyenda bimwetokota akali mu simu yo kancha mudde bano mbadde sagala kagweko. Muganda wange umalu mukulamusiza kosebo. Kale so naye kulamusiza. Sawu mwegamba kisebo. Sawu nnungi so. Amin. Alhamdulillah Allah achaji kwaseganya bulungi nnyo. Kati amanya neddoboza kubidde mpitibwa Nelson Kayondo. Sebo. Nkukubidde kuva ku ODI TV. ODI TV? Yes, sebo. Mu program eyitibwa Love Surprise oba Surprising omwagalwawo. Yes. Waliwo mwana muwala bambi atuwadde simu ino atugamba munange tukubireko tukwagalize Ramadhani ennungi ne Allah akuteremu obwangu buli kyogenda okwasaako engalo mu mwezi guno gwa Ramadhani n'atugamba nti akwagala nnyo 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 era akwekuumidde. Yes, sebo. Era yatugambye munaba mukubidde my one and only handsome Mr. Mwanje Umaru okusinzia wali ekajjansi mumungambira ebigambo bino wammanga nti mwagala ebisinga byasuubira era jabagambira linnya lyange kuba mmanyi bulungi
Omutegedde. Ah, sinawa mutegera. Oyina yimukwano. Mm. Tuzo bachi tofunaye. Yes sir. Sinzo kwachi mutegedde bulungi. Oyina yimukwano mweyagala. Adi yagambya abera wa. Ah, tangambye wa abera wabula ataddeyo okusaba kunatuga abambi ODITV mu nkubiryo kumwagala wange. Mumunjakalize Ramadhani ennungi Allah mteremo bwangu. Wabula temugamba linnya lyange yammanyi bulungi kuba buli lunaku ngamba nti ayina omukyalo omu bwati. Yenze kenyini omu uwe wati. Era mumpira akayimba kebaita oli wange newe banamvuma akalema namakula na yesi genda kakuyimbira kankateka yobute singo kaulira. Yesebo kweni mukama wange nkaulide omutegedde tofu na mutegera oba toyinanga bampadirungu nambo yizo kubanga ebintu bino byomukwano wabivamu ngola babirabe kitofu sirindi amanya gego yesebo Meso la teveza mundu oyo kubanga. Yesebo. Eva surprise ni na isi jitegedi. Ya tukwada tukambi na akaimba kiba itachisumuruzo. Akadaya na naruvega kiba itachisumuruzo. Na ya tukambi kuhuli wange. Gwagwali na gwali na imu relationship. Obebi omkwano tobirimu. Omkwano virimu kona ina vijia muko. Amani ya bawala bayayi. Bawala bayayi. Yonu nonsonga mkulu buli msanja chakaba. Wala bayayo ingo muda kawo noga ndi muna yena inga te ya loza shara chitegira kati gwegwoli na gwoli na muli gwegwoli kisiganye bayayo ni hile walubo gwebira noga manti nsibide kuono ngari muna mugwanga yesebo mbutufa ya chitelo sija chitamu wanji chitigezo shirme myoko jitale muna nge si chitigezo omuntu yena wakera angencha na kuluza kuna gamba bambi mumu gamenti mane mwaga sina chensola mukolira nakakasanti mutima gwange mwagala wabula in fact yali wachikola ku Valentine naye natugamba nti bino ebintu bya Valentine biba mwengeri byobwenzi tebikiriziganyiza na dini that is why nti surprising ze ku Ramadhan gwe gwolina gwosubira yakoledde ekintu kino poso gamanti gundi gwenyezo subira inzo chikola yesebo Manyiko chimu cha ajati. Yeah. Hey, to manyiri nyali tufu. Aha, manyiko kare ajati ajibutwe. Hey. Okay. Kale munangi, bale munangi. Anyway, inzo kuwa bayo nenga ate. Yangambye erinya te, yangambye abanga omuntu ye nali naba gwo manyiri nyali tusa kubera na muntu mu relationship ngato manyiri nyali. Siganye echo chiba chitibwa. Ni waluwe erinyo omuntu lyabeera naye kubanga wono gamba kati waluwe nakuzi naba yaye banyo tulimba limba manyo gambo omubwati akagamba omubwati bakamaze mu supu omuya bulikase omubwati tamanyi nti aso kubera nabantu mukaga bodaba ito omubwati kati najja tichitibwa waluwa ajati waluwa ajati madino yo yemu yimbi waluwo ajati mayanjo ono simanyi efulambo abulirira ono we machindi embo agira amanja mumanya ii kati ono yani Kwa munange chini mpyo kuita. Munange geza kupanga munange. Ebyadala achikoze mwala venyinji jali nera simanyi wachikenda muisa kwegeza ako kupanga love ojimanyi. Nanga naye ko ali. Ai sawe no tali kabadde yavudde ku just yatadde obutesi bubaka tuli live ku ODITV sawe no. Yatadde ko obutesi bubaka yetali iko siganti obakulira. Yesebo. Wanji? Hello? Mukama kwendi nchaliko. Yesebo. Ninze kwe jasi njolekera obulangu bwa bakama banga. Kadde kantu ala sesikide kanyebwa no wa mauli etandi bubi right now zili sawa 12 ne dakika 13 so tuna ku simu yo. So tuna ko na ye ekitufu nzo mtu gwe na ye worship. Yesebo. Tweita muita ajati. Omuita ajati. Yes. Nenga ne kusimu ye natera ko ajati no abaze ajati okay gwoli na ye mukwano aberawa abera side ze Masaka abera side ze Masaka esa wenu wamuuliza ko lwalero Alaro mbadesi na mungu liza ako. Hey, that is means singa tuvugane tugende Masaka tumusangayo.
Tumusanga isa wenu katugenze Masaka. Ya, kubali nzanga ya ngambi jari. Ya ngambi ali Masaka. Nakumye kukira kujo na yena ngamba jari. Ali Masaka. Eh. Mwana mwana kubaita na Maganda Samira, ali Saudi Arabia yomanyi? Na Maganda Samira. Wow. Na Maganda Samira mumanyi. Omanyi nga mkwano go, best friend wo, oba your wife to be. Na Maganda Samira mumanyi nga mchala wange na emu nae. Eh? Mpuli rasiwa. Oyo aja tika muyaye. Sawa ya kusurprise. Ya kusurprise nze kwali akulira. Wow, chufu chirindi. Yes sir. Mumanyi nga mchala wange naye. Yes sir. Surprise nga nini yako. Ulira atukaye bwati. Nianza Mr. America, kwa msaja abadda nimba, agala kumuzi kwa siza ako nyumba, tuzimbe nyumba. Abadenga mpika sente, agala sente ze nyumba, tuzimbe nyumba. Tuzimbe nyumba. Muna hii tuzimbe nyumba, mkwata sente zange nzimuwe. Abadenga mpika sente, abadda mpika sente oyu. Omula kwa tudako, bamuita, lutaya, abera kasenyi. Abera kasenyi. Basebo na banyavo, nsaba bansulire yo, ekifana nyao nga wechiri. Okay, tugenze. Lutaya, tuli mkujia binyebwa mpulungu se. Lutaya, oweka senyi, iye ya mwalure siri dewali, zamuye bavu nise. Lutaya, oweka senyi. Lutaya, oweka senyi, ya kwalura siri de. Lutaya, oweka senyi. Nyongira kasao ni katona. Ebisulo bimusula. Ebisulo bimusula. Ebisulo bimusula. The subscriber you have called does not answer. Please try again later. Ebisulo bimusula. Leka modire. Ebisulo esawe eno bimusula. Ebyaddala. Omanye ebisulo okumusula. Esawe eno lutaya oweka senyi ebisulo bimusula. Katujiddemu omulundi gumu. Ebisulo bimusula. Ebisulo bimusula. Hello? Oh, muganda wange Lutaya, je bali kusebo. Esebo, je bali kusebo. Obulamu bugamba ki? Obulamu bulungi tata, mpozi gweyo. Kasenya agamba ki? Kasenya mwali mpola mpola. Kati amanya ne doboza kubiddo ekitibwa yesebo mpitibwa Mr. Makanga Tom yesebo nkukubide kuva ku ODI TV mu program eitibwa Love Surprise over surprising omwagalwao yesebo surprising abantu baagalana abali mu love abali mu relationship abali mu mukwano yesebo gwe byo mukwano Mr. Lutaya wabivako no gamba nti anze nga Lutaya nekolera jange ebyo tebintu alira budde ebintu bya love ndababira bobo kyabirimu kyabirimu sebo okyabirimu yesebo oyina yo muntu yena ina gwo lina ye mukwano yesebo bamuyita ni sebo bamuyita na Maganda sebo chide mu mulundi gumu na Maganda bamuyita na Maganda Samira sizite wali Saudi Arabia ya kusurprise nze sebo na tugamba nti akwagala nnyo. Yes sebo. Era akwekuumidde gwe muntu gwalina omutima gutujja omuntu omu Mr. Lutaya. Yes sebo. Era tugambe ebigambo bino wammanga nti akwagala ebisinga byosuubira ajja kwagala okutuusa amasiro we galiddamu ne gazimbibwa omulundi ogw'okulala. Yes sebo. Era osobola okumugamba ye ebigambo bye byalaavu kuba kwali akuwulire olira live ODI TV. Yes sebo. Yes sebo. Yes sebo mwagala wange oyo. Yes sebo. Saba akitegeere. Yes sebo. Nti gwe nsinga okutegeera naye ukikola otya gwe nga toliimu obumulumulu natokusasa eggamba ii sebo naye nze gyali yeemanye okikola otya nga tekisangika
Mune ilabi kawenda tuka kwenda leo ndakati mbanje wana. Munange chana chiwalari chine china akazigo manyo. Chio naba nange. Chitivira utiliviziba nange. Chigamba na chatu gaya mbu. Chiku wakala nyo munae. Tuku surprising kutu government munange wali yomuntu wako wakala ila kufira ko. Yes sebo. Tumwe kayimba chi. Seba kayimba kujo mumpira. Yes sebo. Baka ita kaleta. Kaleta eh? Aka yale di akapiako. Aye kaba ita kaleta. Hey. Kati mbade nsabo sigale kwa kubaya ngambi nkugambe nti gweke njini njini nkuyimbira akayimba nga kava kuiye ku mutima gwe gwo sigale konze mfuko muyimbi kubanga sebo guno muli mba nzoriye boss wange yes sir nkuyita chakulya chinze chitagwe bey ngaluta ya buli omuya chiri okugwa mabira dalolika balagala dalolika balagala lutayolika balagala mutima gwange kuyita chakulya chinze chitagwe bey lutaya ngabuli omuya chiri okuva dalolika balagala dalolika balagala Intawana, demu nonya, nonya suiche buze kano kayimbira ye. Yes, Afanana atya, yakula atya, ya mutu wala yenga andavye. Luta ya nsiba wumu, nsula wumu, ama zimandiene kasanye mpewe mfuwa. Bobo la vienda maganda, samira mugambe intindi kuchupa. Ya ina suichi, ekendezo beyongeza. Sebo, obaka buno uvude wa mwana mwala aitibwa na maganda Shamira ya kusurprise nze mugambe yebi gambo vyo ebi alavu ebi semba yonde vikinga njuri kilo ulango baba kama bange kuwa kwa lia kuulira mkulu na maganda akiriza gane yes sebo sija kuvera o watari yes sebo elane songa lwachi ntino gwenonze ne nkugamba ntine yeye yes sebo ransonga na mtegera Munange mwana mwana na akwagalo inzo kubagubade to chimanyu bulijjo. Nemne nange namtegera. Owulira otyanga kusurprise nze ko mu evening drive eno. Era chamanyi nyo banange nange simuswaziza. Yesebo. Ubenanga ndimo kutanga tanga. Ne wa mutegera ge mazima matufa basajja we batete basangi ka munange banje baba kubi omwenda. Echaddala namtegera. Amina so munange ya kwesunza akoma osawa yonna. Estevo. We wao. Mkwa kalizo unako lunji na wachimu kutambuli. Wagambia kaimba tumwechi? Tamwe leta. Kaya ledi. Leta. Estevo. We wao. Unako lunji. Abayi kase nyivanda vile. Mkamba kumkumile ODITV ne Mr. America Uganda. Amin. Estevo. Asinzi dewali yeri Saudi Arabia. Nga kwa galibi singa. Biosubira. Nanyi ni kazi goyo. Estevo. We wao. Nena wao. Chitama antichitili veta chonda chonda. Banange chamanchi baby changecho. Amina sebo. Mukama akunkomire banange. Banange bala kama ufiku. Ajiza kama uhaida. Mashallah, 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 mashallah. Ye umuza. Amazima genyine musajyo ye umuza. Ulaba yarunde. Aronze nze kuba kazi byari ayino lukunkumuri. Ye umuza. Ni yanziza Mr. America. Banange! Esanyo yani. Esanyo yandi kon. Omagwe ne air ticketing koma ogno wesi. Ah, nenga ne yanziza Mr. America. Thank you very much. Okay, Jose Nabanja nawe nkubuziza ako. So, basaba ne banyabo kiroto kyantisa tolekedde sagala Barisa manyinti obudde bugenze. Obudde bugenze sagala Barisa. Tugenze ku Mr. Alvin, twabo bakume ekigambo kye. Kiroto kyantisa kaso uliyo muri kidogo. Omanya bumanya nti obudde buze kubonabo. Obudde buze kubonabo. Esawe eno. Esimu kweli. Mr. Alvin afunye kiroto kyantisa. Manyinti mwena mulindirinde mugamba nti kiche kiriddako watyanga abantu bano bonna bagala omukyalo ono agenda kikola atya watyanga bonna bamwagala yes muganda wange Mr. Alvin nkulamusiza ku sebo yes hello yes Mr. Alvin nkulamusiza ku sebo yes sebo je baliko jonna jyo tusiza kengalo sebo okay obulamu bulungi tata obulamu Ekisiibo kigamba kyeyo. Nze siri mu kisiibo, nze siri mu musiraamu. Nkimanyi nti toli musiraamu naye era nayo nsonga nkulu. Kati amanyi n'eddoboozi akubidde mpitibwa Nelson Kayondo. Nkukubidde kuvaku ODITV mu programu eyitibwa Love Surprise Evening Friday Drive oba surprising omwagalwa wawo sebo. Okay. Surprising abantu bali mu relationship abaagalana oba bali mu mukwano. Gwe byomukwano wabivaako n'ogamba nti munnange ensonga zino nze nga Alvin tebimalira budde nkola ssente zange byonda babirabe oba okyabiri mu ssebo
Mwende na inga ebitele bisinga ndimu projects zange oba ndimu nitomo ndimu milimo na inga ndimu. Okay, oinayo mtu yenaina gulina imu kwano ba relationship? Eh? Oinayo mtu yenaina gulina imu kwano ba relationship? Mwina. Oyo yenyini guo ina inzo kubanga ya kusurprise nza tuku. Gambeko that evening, timunangu waliwa mtu akwagala akufira ko neweba nga poke dencho mtima guwe neweba gusala, nga katonda achigeze, basa nga mtu omu, Mr. Arvin. Era ya tugambie, tukuwaka imba kiba ita, oli wange, oba, nesimye, aka mwana mwala aitiba, chosen beki. Era ya tugambie, we mnawa msurprise nze, my one and only, the andisamu, Mr. Arvin, ajaba gambeli nyali yange kuba amanyi bulungi ato mtima guwange ya guina. Omutegede. Of course omukazi wange mumanyi. Bamuyitani sebo? Hmm? Bamuyitani? Yaka yali nyalye? Yes sebo. Linya lye nga sebo nga sigenda aligamba. Erinya togenda digamba. Nenga. Omuntu gwendina aliyomu. Anti ya kuyiriddewo omubiri bo gamba tisigenda togenda dingamba ngati yenyini ya kuyiriddewo omubiri na gamba kama ni mbaya mumu surprising ile yewange kati ku gamba anti munange toswa diogira ngati yenyini ya kusurprise nze chiba chanja bulo surprise te byeta agisa nyinzo kuba wo surprise ile nensigala nga ndi mbyange ncha ya yangende ndongende no just name surprising yenna yanti kwendi waji mutima gwangu nenga tadi ko jessinga surprise bya mayi nayenze chema nyo muntu gwendi na aliyomu ni mu Uganda tadi mu na mu Uganda tadi mona ali waneno side ze Kampala sebo tadi mu Uganda ali kajansi sebo tadi yo ayinzo kuba bampa derongo namba. Your wrong number nze tali yo mu Uganda. Tali yo mu Uganda. Ono wali waneno ali Saidi Zeka Jansi. Baba ali Saidi Zeka Jansi. Kandi mukubye wrong number. Tukubye wrong number. Naye amanya gego Mr. Arvin. Amanya gego. Naye nga amazima matufu. Tali mu no mu Uganda. Tali mu Uganda. Nyinza okubanga nkubye wrong number. Kali, bajja kunsonyiwa wa kunsonga eyo. Naye ato osobola okumwogera. Kubanga tekiri mu sitaani. Ya. Yeah. Ya. Sitaani mweri. Teri mu sitaani. Mweri. Tesobola kubeeramu. Kuba yakuyiriddewo omubiri. Ng'amba nti tosobola. Ng'ate yennyini yakuyiriddewo omubiri nga nakati kwali akuwulira. Awo mba ng'amba nti. Kuba olwedde kwali akuwulira. Nze sitaani njiraba. Ya sitani njiraba. Sitani njiraba yeganye okwogera. Sitani nze njiraba. Singa sijiraba Nandi yogede kuwe ni nyaje sitia diogera. Nandi nabwa yu mganda wange. Mr. Arvin. Buwabanga ugama anti. Ulaba ntista. Chofala bantipaga mbevi. Ntubiaka tondavero ni sitani ya bakumpi. Already sitani wali ya zeda gaba. Wogeza no yogere roi. Bagenda kucha wakwe. Waluwa waneno mlela kuagala uno waneno. Kati hawa uye nisunga wacho ganyi chiri musitani, te chiri musitani. Gwe gama ndiye kuni kuwa kuwari ya kuulira. Kuwari ya kuulira. Na yenga. Yes, sir. Amazi mama tu. Yes, sir. Posto gambi oliwa. Ndi waneno Kampala ku Majestic Brother wali ODITV. Yes, sir. Racho limba mchisibu. Munange siri mba mchisibu, ate siri mchisibu. Nemba nibi yate chiri mchisitani. Nenga ndiwa neno kwa ODITV. Ole meredua, gamba chimunti ne meredua. Oli mchisibu, nze mpulira nengeli joyo gira mwze msegera oli mchisibu. Sabo mze neliso ni kayondo, teri yu kayondo neliso ni inga mchisibu. Tosobola kuwa kayondo. Yenze kayondo. Nde umpiramu kankubulira amazima gali kwegati. Yes sir. Nde mbade ya desiri musilamu. Yes sir. Nenga nde mbade na abasilamu kubanza ndina abasilamu abanene nyo Yes sir. Abane siga n'ebintu byabwe ne sente zaabwe. Nkitegeera boba sajja sibangu abo bwe babesiza omuntu bamwesiga. Kati nze mba manyi nga bwe boogera. Approach yabwe. Nimba kubile simu bwati nze mtekelela onto no msilamu. Amina. Kati, msilamu. Yes sebo.
Naye kitufu kiri nti olemereddwa. Eti sisobola kulemere. Olemereddwa kubanga singo bade tolemereddwa. Oli mwengeri biyo gamwe bwenjogero ono atono nga yeguli kuba yakuyiriddewo omubiri. Nekyemanyize kankubulira amazima gali bwegati. N'omukazi wange gwe tomumanyi era toli naye n'okubaawo. Anti gw'oba ogamba nti ye gundi nyinza okuba atudde na wano eno. Olemereddwa muganda wange njolekera obulango bwabakama bange kuba wagambye nti ah bya bulimba lwaki olimba abantu mu kisibo. Muganda wange ndi live ODI TV ngamba nti nemereddwa omukubo omwenda naye wali akaabe. Tosobola kubeera ku live. Sisobola kubeera ku live. Tosobola. That is meaning Mufere yakubye simu. Ate gwe nkumanyi. Anti Mufere yakubye simu. Atoli Mufere. Yes, nkumanyi. Ati gwe gamba nti ye gundi kiri fine. Tachiri mbozibu. Na ya ati bobo mmanyi. Nga siri musilamu. Siri ya siri. Siri musilamu ge mazima matufu. Kati ya ochite gezo. Bato mmanyi. Ankumanyi. Okay. Kati ya mwagara wa yani. Kuporu di kwa liya kuria. Mwagara wa angetasobula kumpuli ya kupata limu na mu Uganda. Ateta kwa tesima heyo odi wabichi. Kajikwata. Tetu ukayeri. Tetu ukayeri. Na yengu olemereddwa omwogera kuba simutegeddeyo gw'ogamba mbu tetuuka yeeri omuntu ali waneeno kajjansi saidi ze kajjansi olumu abeere kajjansi olumu n'avaawo na nga womanyi abantu batambula tambula embeera ya Kampala gw'ogamba simumanyi wanje atudde kajjansi otuseeyo otya anti kajjansi gyatugambye gy'asinziira nze manyi gw'oli wa mukirokole ndi wa mukirokole muganda kati muganda wange oli kulombo namba simanyi nayo mpulirayo wawulire Oyo wa mchirokole kateka janso, obo obuka. Mugani wange sibira kwa kumachirokole tata. Gula kubuka manti wa manyi, na ito manyi. Nse piti kwa Nelson Kayondo. Ngamba mazima ntigwe o manyo kubuka. Ndi wa mchirokole, sibiri wa mchirokole. Siri wa mchirokole, nse mbira wala ranyo. Kare bona kibuka. Kiri weti, Bona akiriza nti oli wa mukirokole ate oli musiraamu ojja kuddamu onkubire si? Naye obadde okimanyi nti eno namba nagisevinga? Oli mu pala pala nya munange ate gwe ngamba kimunti nemereddwa nze ndabike nga njolekera ekiddako omala kakasa nti olemereddwa sigena sagala kujja ko kubanga bambi eno surprise ya mwagalwawo lava ina nyingi ku Mr. Alvin tesobola kuba surprise kuba n'omukazi wange sawa zina ali very busy abeera busy abeera busy anti yaani gwe bayitani anti bamuyitani muganda wange oyina bangi Anze ndino omuntu omu. Anti oyo omuntu omu gw'oyina gw'oba ogamba kuba ayinza n'okuba emmotoka kati olwo emmotoka webanga emutomedde essaawa eno netukuba ku ssimu yo aba tagenda yambibwa. Essaawa zino ne bwe bantomera kati etasobola yamba mpozi nga mami wange oba jjajja obaani esooka oyamba naye nga ye muno tali muno. Gwe bayita ani anti? Simwogera. Muganda wange Alvin. Yo. Ogezezaako palapalanya n'ogezaako okutambuza ensonga nga bwe ziri omuwala ono abadde akutaddemu essuubi nga gwe gw'alina era ng'agamba nti alina omuntu omu Mr. Alvin era omutima gwe gwonna gutujja omuntu omu gwe bayita gezaako muganda wange saagala kugira. Naye omanyi amazima amatuufu. Omanyi okwogerera ku radio. Lwaki tofuna omulimu ku radio? Muganda wange oli live ku ODI TV essaawa eno. Eyo tebanga nawo. Tebanga nawo. Kati muganda wange saawa eno naye kankuswaze mu bujjuvu okakase nti ebintu bino biri bya ddala mwana muwala amanyiddwa nga Namaganda Samira omumanyi oba tomumanyi nze saagala Namaganda mwana muwala amanyiddwa nga Namaganda Samira ali Saudi Arabia omumanyi oba tomumanyi
Nde simu manyi. Oh. Tomu manyi na Maganda Shamira. Mugambi oyo simu manyi. Gosibo gamba nti oyagala bulijjo. Agobeddwa simu manyi nze. Agobeddwa? Na Maganda ali Saudi Arabia. Na Maganda Shamira ali Saudi Arabia agobeddwa. Simu manyi. Ali Saudi Arabia agobeddwa na Maganda tomu manyi. Na Maganda kuolindo ozolenge omwami gogamba nti oyagala nnyo uno kwali. Na Maganda we ulide agobeddwa. Muganda wako liko DITV. Na Maganda agobeddwa. Na Maganda omugobye nga kwali akuulira. Na Maganda agobeddwa simu manyi. Na Maganda agobeddwa sawe no kwoli. Muganda ngoli live ko DITV munango gezeza ko munango. Bo mweganye nge sio nde ulira kwali akuulira. Ye mugobye. Omugobye. Lwacho omugobye. Lwacho omugobye. Muganda wange. Agobeddwa. Maganda agobeddwa. Na Maganda agobeddwa. Lwacho agobeddwa. Ati ze simu manyi. Kati nera lwacho anesiba ko nze nga simu manyi. Naye nga gwe Mr. Alvin. Sini Mr. naye wabula ndi nze Alvin. Sini Mr. Alvin. Anti era gwe Alvin. Na Maganda. Na Maganda agobeddwa. Muganda ekwagaliza olunaku olulungi, beera bulungi. Kale sebo. Omukama akunkumire. Kale naawe. Obadde oyogera ne Mr. America Uganda ku ODITV, mwana muwala Namaganda amanyiddwa nga Shamira ali e Saudi Arabia. Gwe mubadde muteekateeka nga mwesuubiza nti munnange nkwagala nnyo, muyinaawo ne project yaawe ze muliko, bazefaananyiza na nnyumba, biki oyina by'okulaakulako awo, biki munnange yabadde akusurprise nze. Omugambe that. Tadda mkunta praising ya mugobye. O mugobye. O mugobye Luganda eh. Mugobye dedala. Tadda ngamu ya denake dagala. Naka meji tadda ngamu. Chiteke deka chataka message tadda ngamu watege doti antino siye ye. Abebu edu bako zesa message. Kati ato tege doti wagambye dino mugobye. Ate kati otege doti antino aka message takudamu na kudiza. Aka message onaba aka message ye. Eh. Hey. Oyinzo kubira omuntu esimu eh. Naga nokwata eh. Eh muntu tosobola musindikira message naga no gisoma. Ne kati agobeddwa. Kati obo message bwe nkugamba. Tadamu busindika. Babukozesa nnyo. Bakozesa nnyo bu message. Sikeko. Oyo simu manyi. Tomu manyi eh. Bwaba nesi baka abireke. Abireke. Nde siri wabakazi. Toli wabakazi. Kale bambi ali wana ali mukaba amaziga atandiso sindika buddolo obukaba lacha kaba ataddeyo n'obutima buno bwe basindika ku WhatsApp nga bukaba agamba badde sikisuubira Mr. Alvin kunkola kintu kino kati mukuwadde omumpadde oweze babiri neyonze kale bambi onako. Okay, butelevu bwetu bwegezo nako ebe babadde bagiyita zula omwagalwawo bwatyo mwana muwala na Maganda Shamira bwe batwe bakweganye nanyini kazigo bamugobye bakugobye Luganda na Maganda bakugobye Luganda ne bu message bwe badde osindika todda mubuweereza ne project gye muliko eyo baya nyumba baya iPhone yo baddero babikoze bitya todda mu bakugobye Luganda ndozo kitegedde nnyo onako lwaero butelevu ODITV koba we kumide ne Mr. America Uganda naye embwa na yonji wonye ho nyanti ande la kala la ana kala muhina joari ansindikira ba sister be ansindikira mama we era mwagala era nkwagala ngabata andiko kunkemereza okunkemereza oyo mugobye Luganda ka mu blocking na mu blocking asina che mwagaza ansigeza rutaya bona yana ba blocking ne mama we ne sister ne yeke nyini ajenga asinika ebinya atajja kwekabyanga luli uyekabyanga mu blockings ati ngena mu blockinga akasimu ngena kakuwa ninda mba wabala lunako lula inshallah katumalo kwesetinga nemna ya Mr. America ana programu ya lele kusanyisisa Mitagala baganda wuna ava kusindiki ava adu se mugundi yangu inbox yangu sindiki deudolenga aseka.
okitegeera ansindikidde budole ng'aseka ngenda blocking embwa sina kye mwagaza oyo. Bagame mu beats tune. Nawa sobolo. Hey y'all, come look at this. Go get a beats tune. Tuli wano kawala mu beats tune. Beats tune. Nampata sukari. Nampata sukari. Nampata. Oye vale mama. Chimanyika video kwa kwenye midde. Obadde ongo hebu za MC afi asangibwawa. Kagai kano kasangibwawa. Nsangibwa ku YouTube channel emanyiki duanga MC Hafi berango subscribinga, sharinga, likinga, berango commentinga. Jukira ntijoko mokole ebintu ebiwa manga okusharinga, okommentinga no kulikinga. Video ziba zigenda viral. So sharinga, commentinga. Gendo benga oddayo olabe videos zona zona, videos zinyuma. You know, ziri mu comedy mungi, so genda oberengo nyumira sagala oberengo sigala ke chubalo mumbera wetyo. Jukira joko mokubango kole ekintu ekyo ziba zengero kugenda viral. Toera bila kusharinga na kusubscribinga. Nsigadenze MC Hafi.